singa kujubira nyoko ofunye amanya ofunye simu ye nje chikuru owandise namba yentebe watudde n'omupimo omupimye nti bona abatawaanye nyo nendaga muntu oba mubajja mu kyawo kubanga abalala tebamanyi nekyesiri agiina osobola ogimufunako naye atagiina muleke kiba kiti esimu ekola nnyo kubanga kyetwetaaga mu kino ye contact nti bweba kuzuula nga singa bazuula wano mulwadde omu ne tutegeera wali nti yazze wano n'asaba nga wali waliwo ennamba w'entebe we yatudde n'essimu ye kakati kituyamba okunoonyaayo abalala nga bano abamwetoolodde abo ne babateeka mu kalantiini kubanga bwe baba muliraanye so omuntu weegatirize ennangamuntu sigirina muveeko kikuyambeko n'okuba wandiika amangu ng'oyanguya. Kale tumukubireko mu ngalo bulaazo bamwita bulaaza Ernest kyalina kyasinga okuba nakyo abeera nnyo siriyaasi n'emirimu gye bwaba yakukambuwalidde yabadde sirwakuba ti akukambuwalira naye ali siriyaasi n'emiti mwogere n'abaanina ali siriyaasi n'emirimu mukama gy'abamuwadde okukola tumukubireko mu ngalo mbadde nneewuunya omusolo gye tuyiseemu ya lockdown wano nga tetutambula waliwo abantu be twasigaza wano ey'omukubo naye nga akola emirimu neneewuunya engeri katonda gye yamuleeta yajjawo ate mmanyi abavubuka oba tokutegedde gye batiika nenjagala omukubo omugati gundi ye gwavaawo bwe namubuuza nga ndava bulungi ne mugago gwave bulungi mu kyati zonna n'osalawo okujja kwewogoma wano nga nakyo kiyita wayo bwove bulungi amakyaki gonna n'ogayitako nga ab'ebulundi balinga abakusindika wano era nti katonda yamali gwaleeta abantu be kati ndowooza katonda yamuleeta ebyomwamba yajja wano nga mulwadde n'omukko nga mulema n'abonera wano tosobola kale tukyebaliza katonda teka emikono ku bawe bwe nti yesu webale nebaza katonda akukumbye mpulirira ddala nga kiva ku ntobo ya mutima gwange okwebaza katonda abantu bangi abafiiridde mu nnaku ezo ez'olockdown eri ebadde enkambwe nalaba nga batulikira ng'abasumba ku mikutu gyaffe egya whatsapp egy'abasumba n'ekya n'okutya naye nga baziikibwa batyo batyo temusobola nagenda kumusiika omuntu olunsinga w'abaani musumba munene naye nga temusobola ebiseera ebimu nga nemotoka tebalinazita nebaza katonda kumi n'okugabirira kanfuneyo abantu jasiti basatu nga kulina obulizi bugati nsobola okuwanguya kubanga obudde bwaffe bugenze yakuwala ngegwemu ba basatu mwibirire nga mwewadde amaba nga temwebiranye muwale wange omukyayina lwaki okuwadde kusaani gwenkuwadde oyagala kati ayagala kati naye singa afuna bulaza n'abasomuwala nga omusidalali bugenya kuliwo ekozesa ebyamizindaalo kale tusoose n'omukyayina afeesi masiki kateeke bali toliraana muntu yenna akati mwaba beemugira wamutuula buli mwe nako ono yeyongerewa olejanje nnyo oluganda yokyamira ejangu wano wakati
Nimba kwa mkozesa. Nambu kwa
Ni watawonako n'omu wabula abalenzi
se bikumi bina abeba kali ngambira ne batuka Daudi na asunda byonna abamereki ne bali banyaze Daudi na awonya bakazi be bombi ne batabulwa kintu oba kitono oba kinene ne wakubadde abaana ab'obulenzi ne wakubadde ab'obuwala ne wakubadde omunyago ne wakubadde ekintu kyonna kye baali beenyagidde Daudi n'akomawo n'akomyawo byonna Daudi n'atwala endiga n'ente zonna ze baagoba okukulembera ensolo ezo endala n'ayogera nti guno gwe munyago gwa Daudi Daudi n'ajja eri abasajja ebikumi ebibi abaayongobera bwe batyo n'okuyinza ne batayinza kugoberera Daudi era be baatuuza mu kagga Besoli ne bafuluma okusinkana ne Daudi n'okusinkana n'abantu abali naye yanirize ekisaakyo amafuta n'amaanyi mu linnya lya Yesu amiina njagala kusaba genda kukozesa obudde si bungi okugabanako naawe ekigambo kya Katonda tetusabe bukyatukulawo bukyabatukula twakakola saaviisi eno saaviisi yakuna naye mu nnaku za mirundi esatu kitegeeza kusaale twakola saaviisi bbiri mukama namulaku tetaziwa nga ziri bbiri the service eringa ya mukaaga naye Katonda nabadde ekiro nga ndi mukusaba olw'ekigambo kye ngenda okuwulira nga nina enjiri nyingi naye omwoyo mutukufu era ngankomyawo kyawandiikibwa ekyo gamba kumuti amiina amakulu gaakyo Katonda akyalina kyayagala owulire nga kiva enjiri nga yeesigamyako twetaaga okukaabiriranga Katonda atuwenga ekisa ekigambo kya Katonda tukijje mu kugamba nti awulidde naye tukitwale nga nti Katonda aba ayogera na mitima gyaffe kyenjagala okutegeeza kye kino okiwulirenga muli munda mu ggwe nti engeri yokka Katonda gy'akusumulula asooka kwogera naawe mu ngeri ez'enjawulo nange kuti amiina awatali kigambo kya Katonda tewaba kukola kwa Katonda kigambo kye kisooka Katonda n'alyoka akola funyayo abakkiriza kati mwe mutunuulire nze tomakamaka naye nja kubasaba osize mu kafeesi masikiko nze kyenvudde nkajjako ekisooka mbali wala ekyokubiri siina nyo wenyinza kwogera ate nga nkataddeko era sigenda kukkirira wali twamanyira okutambula tambula eyo kati neetoloolera wano era saagala n'abaginaana bali baani wala na buli muntu wala kati ze esobola okukajjako naye tumuteekeko kasita tetubalwisa nnyo mu saati zigenda kukozesa essaawa ng'emu n'eddakiika nga kumi zokka zigenda kumala okukola byonna mu linnya lya Yesu gamba amiina mpuliriza bulungi kati kikulu nnyo okuteekateeka omutima gwo n'okirowooza era n'okifumiitiriza n'omanya nti ekigambo kya Katonda kikulu nnyo eri obulamu bwo okusinga ebintu byonna namba akoti amiina ekigambo kya Katonda kikulu nnyo eri obulamu bwo okusinga ebintu byonna kakati ekyo okyeteekamu bwetesi n'omanya nti ekigambo kya Katonda kye kinsumulula era kye kintuusa buli kye neetaaga okutuukako
nyetima na yenga kota kegera ngeje ya kaila kuwa msete mfinya ya basa kubanga amba amina singo kegere ngeri katonda nyaya ngaro kukwa nila mwenye katonda ni kwa agenda kukwa wangi singo kegera katonda ngeri nyaya ngaro kukwa nila mwenye katonda agenda kukwa nila shopi katonda yongera kusinzira kubizibu byo kusinzira kubyetaago byo buli lwoba n'ekyetaago oba ng'olina ky'osabira tunuulira nnyo by'oloota n'enjiri gy'owulira ebedda mu nsonga yo kati ekizibu ekirawo kyekyo nti engeri gyaddamu ensonga yo oluusi ogimanya omuntu omu yakubidde essimu kyagenda okwogera tekigenda mbaniriza naze kumusonga ennaku zino ndi mu kusaba naye ng'abuuza mukama nga mukama ti lwaki obulamu bwange bwesibye lwaki ebintu byange tebigenda mu maaso kakati bwe nkozesa bwe nkyogera mu luzungu tekinyiiza nti waliwo ekigambo kye bayita masturbation kakati nanga nti naye buli lweteekawo omutwe ndootaakola masturbation ate ndibuuzabuuza katonda ate ne mu bulamu bwange sikikolangako kakati lwaki kye ndaba kakati ne mugamba wabaawo ebintu by'okola nga kwobitwala ng'ebya bulijjo naye nga mu nsi ey'omwoyo katonda akugamba kubanga ekyamagero kiyitibwa kuzaala ekyamagero ekinene ekikujja ku ddaala ne kikutwala ku ddaala eddala ekyo bazaala kizaala wangi mugambeko ti amiina wadamu wadde muli mu kkookolo akiddemu mu kikulire ekyamagero ekinene kye bayita mukyusa bulamu ekyo bazaala kizaala y'ensonga lwaki waliwo ebintu by'ofuna mu ngeri ya bulijjo ne bijja mangu byanguwa ate ebintu ebirala bikalumamu ebintu ebikalumamu n'olulira nga n'okuluma bikuluma kubanga okubaata mu beeyonoona mu lusuku abaana bazaala bazaale ate babazaalira bulumi kakati omwana kyeki omwana kyekintu ekikyusa obulamu bw'omuntu ti omuntu yenna bw'aba tannazaala abaako ekiti ekirala mwali abaako gurupu mwali bw'amala okuzaala eyo gurupu agivuddemu ayingidde mu ndala tebasobola kuyita bagumba n'agenda okuzaala kwagula neyazaala ne bafa era tabeera mugumba yazaala era munga ti abaazaalako mwenna mudde eno naye agenda ne bamuuza oyina abaana bakalabe bonna baafa naye abeera yakola atya kati ate atazaalangako ye bwe bayita abagumba yagenda gamba amiina kakati waliwo ebyamagero ebikyusa obulamu ebyo bazaalazaala bw'obaako olina woyagala okuyita kyemuba bulaba nsomesa abantu nga mbagamba ebintu katonda byakulaga byebikuba ennyo mu bulamu ebintu by'olaba ebibeera bikwetoolodde si bye ebitegeeza obulamu bwo embeera mw'oyita emitawana gy'osisinkana ebyo tebirina kye bitegeeza ku bulamu bwo by'olaba mu mwoyo bye bitegeeza obulamu bwo ŋŋambeko nti abiri kubanga ensibu eyo katonda bwe yagidde ekateeka nti oyo bw'olaba alina olubuto nga lwa mwoyo olubuto lwalina olw'omwoyo gwe tolulaba olaba alina akaluba mwasula alina bwatuuse wano ayinza n'okuba ng'atambuza bigere oyinza n'okuba nga omumanyi okusinga tw abalala bwe tumumanyi omanyi bw'atalya kyamisana omanyi bw'atalya kyaggulo omanyi bw'ajudde amabanja naye ng'aba alina olubuto nga n'olubuto lwalina gwamwoyo anaatera okuzaala ekyo ekiti mw'obadde omulabira naye gurupu gy'omulabiramu bw'anaazaala eyo tagenda kuddamu kubaayo kubanga okuzaala kuti kusaala okuzaala kukola kutya yogera naawe n'amaanyi okuzaala kukola kutya kakati omuntu yenna kyaba yayagira kyekino bwadde kuteekateeka omutima gwo n'emmeeme eyo ery'ekigambo kya katonda kubanga ekigambo eki nti abantu batumulira omusajja gwe bayita adamu ibulayimu ng'aliwomu ne mukyala we ne bagamba muli bagumba
kuchusa ulama ngomura na tobi mali kati wano waliwa ino luto ngoluto waino wanie sesa ene na antagesa yae na chasi tunde baiza na upanga barungu wabula batu ina chomani ulapo mtu wabulicho kumbe muna yeti sabarungu manyanga ambagina eba ebanga tono nyo yesi mukaga msaamu oluto ule ukenda kudalika ekina aba oluto ukudalika kwe musara kakati menangu hiraba yuano echo chori na munda mkwe chori na chechikola mkwe munda mkwe ulirachi ogenda maso obo ulirakuda mamika katonda kati ngambo ye katonda wakera mkwe vwo ulira abarana wakura wakai nzo utachifako na hika katonda ya tonde kune sana iranga na manyo kaulira wayo shiveka ati echea kumerero mbenga na manyo kama wafi ne mungi nzo kama nge wachi kubango ulangwe chutamu ya mungu kwa walua chambulira ateke usiza mbi hitabu za mboyo na yenge tuwe rani katonda tuwa kune talezo evi tuumba yona tuwi wangula obo kume nsei mungu rani kumeita sitani kuota sokora kumanya ya teka teka kwenye teka teka yo ina ube na mkatona mkani na ukumpli na vienga baka jindemu kubange ya kende umachaa uno mwana tugange oruna kumbu ya kuna kusile tisa kiyoni nawe ndabade nekwe sebo ngasawa ngasawila sabi se nenda ba umutu ngafuka nalikira nobo kubi nenda kumadara ina afuka nalikira nesu kamutachifuwa mingama kupa mdoko chono afuka nenda afuka nengo vendo oruvani manezi yukira sabi isemu na chato mburi siwa no nga ya gendo mburi ya mbaya ni mungu sama nga sabina sabi sige naringa sabi nenda mechisaji ya jiyari nechiki milio mechitinga kina wetu nechifukira kaka kwa cha fukira nzene munange kwa nali nayi netuchiruba netuchigamba mwacho fukira netumera ngala chikunde kwa musoda chingati mba fukide ate mumanyira mwino kusorumbuza lwachi mba fukira kakati nechitamukira dala nechimanya kuti kwa nali chaziza yali kechi kwanga bido wembera ali tufukira mwambe kwa tapi na ye elito yuto kumepisa nekula wena mkumile simu wakumunga ni wange chiloto chenalo secha angirige elito jia ne mule kana jia wena mule kana jia sabi si zombi kumbi tetuwa vena nazo kuba ya tonyo kufa kuma jia paka kumbe kusiba kakati mwa mtu kuna achifuza na nati walio daimoni teyangara bantu basabe egamo wadde baba kudde eti mujja kugenda kye kitola byengo saba ne nkuba dayimoni agadde ne tonya tonya na ye wa musoni wa kwani mbe ko yesu kale taka mbe katoka ya yote na awe ya kuna sala yeri tegeza kwa ino kusala yeri tegeza chidako nkiwe sakye katonda ngazeki mwesabide mulaza katonda ngazeki mwesabide omulimo kwa katonda asalide bwa kumanga katonda si muyembe abalokole bagajwa kumanga omuyembe wetaga nkonyogo esala ze kusaba nga mulowoza ziri nga nkonyogo kikumanga akute nkonyogo nkuba bya magero mukana nyingide bulayi enaku zange kumi enaku zange abiri ndi mukusaba na kusiba enaku zange ana njagala kya magero ewa mukama tewetaga yo kya magero ewa mukama wetaga yo kigambo olirengalazo bezimu ekikasi ewa mukama wetaga yo ki singa katonda akunyamba n'ogenda n'enjiri eno osumuddwa abantu bonna ekibabonyaabo gyabawoza nsiibye bawoza mukama apa mukama njagala sente mukama njagala mwami mukama njagala mukaka katonda talina kyekita una mugaga boyagara katonda takuwa mugaga katonda akuwa chikambo katisa mkano mugaga
Chewa, ngaje banze ku rutalo kwa mukazi ku cheche bade.
nga jebaze ku lutalo amini bagenda okutuuka mu kitundu kyabwe nga bavudde ku lutalo bonna bakooye baagala kuwummula buli omu yeesunga kutuuka waka bamukuliseeyo buli omu yeesunga kutuuka waka awummule naye abazze okuwummula baagenda okutuuka ewaka gye bazze mu tunuli ng'ekibuga kyonna bakyokeza omuliro kakati bwe baabuulira bweti buli muntu alowoozeku kunaku bwe yali akooye nodde ewaka ng'ogenda mu kkubo naye nga wakooye olinze kwaniisa olinze kuwummula bano bwe baayingira bwe batuuka basemberera ekibuga ekikoomi ky'omuliro ekitta kye kyabaaniriza ne balyoka bayingira ekibuga ng'ebintu byonna baayokeza tebaasangamu yadde ebbaba etambula tebaasangamu yadde omulambo abantu bonna baali bamaze okubajaba ne banoonyamu n'ayinza obbagamba nti abantu abaatulumbye baabadde bwe bati obungi bwabwe baabadde bwe bati baabadde banene bwe bati baavudde kiri era baze bwe bati tewaliwo abalula tewaliwo abawulira bayibuli egamba bweti dawudi n'ayita kabona wandi n'amugamba leeta ekkanzu kubanga ebitasoboka eri abaana b'abantu eri katonda bisoboka oba dawudi ab'omulembe omukadde nga katonda tayogera nannyo nabo baasobolanga okutumya ekkanzu ne babuuza mukama ateka ow'omulembeko bayibuli bweyita obwekisa tosingawo nyamanyi g'okubeera mukatonda bayibuli egamba dawudi neyenywereza mu mukama engeri y'okwenywereza mu mukama katonda bwe baba n'amwenywereza mu mumpulire tewimatiza bwimatiza zenywerereza mukama kambabulire kye nibassebo ne bannyabo katonda bwe baba n'amwenywezamu osana amagezi agategeera kijaga abantu bano nga bagaanye kinankani kiba kiyita kiki kyo bwe kiba kyekweka kikweka mutwe eba kiyita ki mono mange maya kubanga enfulu yaawe naawe ojja kutuswaliza wano enfulu eka ekweka omutwe naye yekukweka mu kiki mu kibokisi kyayo naye maya ebira omutwe neekusonseka mu bisubi maya ekweka mu bisubi akabina konna n'ekitumbu kyeno n'ekikola etya n'ekireka ebuliro obulokole si bwakweka mutwe newematiza matiza weerogaakati nze omutwekeeku kubanga obusi busobola okulumba maaya maaya neerowooza niyo eba tekyalaba balabe baayo nabo tebagiraba otegere kyeŋŋaano n'enfulu nebwenaye enfulu tugireke kubanga yo eba yina ne sekurity gyeyewadde kubanga ekibokisi kyayo kigumu kiringa kiyinja naye maaya ebira omutwe neebuteeka mu bisubi kino kyonna n'ekireka ebwera omusajja gwe bayitaanu owa dipi bamuyitaani nobatima yagamba ti waliwo ebyennyanja bye bayita emome mwamulimu nanyonyola emome neewunya nnyo omusajja ow'engulu okunsomesa emome nze nali simanyi mome agamba bwati ennyanja bw'ebeerako omuyaga n'esitula amazzi amazzi ne geeyongerayo eri oba ennyanja n'ebuuga neebanga amazzi mangi ebyennyanja bye bayita emome byo bijja eno ku biiki wandi ku mwalo kati bwe bijja ku mwalo ne bibeerawo ku mwalo awali amazzi amatono ennyanja bw'eddayo bweti bisigala ku bukalo ebigere naga naye nemudipi naffe tuyinaki mwogere nanga namanyi nemudipi naffe tuyinaki omuyaga bwe kujja ennyanja neebooga mudipi mulimu emome egazikali ennyanja ekoze eki egaziyongazeeyongerayo eri kati amazzi bwe gamala ne gafuna ne gadda mu nteeko zaayo emome zisigala ku lukalo nagamba mujja kulaba emome n'amalalagatiirani ate tulinamu abantu abalala nga balinga wotamero kungulwa guli ate mundabaye ati ng'agamba abagenze mumuntu nagagenza owotamero lizenyini kungulu yaguliri naye munda yaki
olinga watermelon na olinga ensujju kungulu oli wa kulini mundo oli wa yero namba amina infakti nakiriza nti omu ku bakyala abasinga okusomesa ebyobufuzi bamwita Nambooze namba amina kiki ekyagala okwogera tuwakanya emyoyo egitugaana okola ekiteekebwa okola Ah!
okusinga ebyokuwanyisa mwameko ti amina n'agamba ekibala ekyokubi ali azimba ennyumba nga tasoose kubalirira bizimba kubanga olunaku lumu olitandika ennyumba n'ebulemu okumala abazimba ennyumba babalirira matiriyo babalirira sente zaabwe gamba amina naye ebintu bino byombi ebiri byenjogedde waliwo bwe bikyukamu osobola okubeera nga sente z'olina zizimba kisenge na ddiyo katonda n'agaga Gracias.
bisabye tobora bagenda bagambawe weka akatonga okusinzira nayo yagala okutuuka
okulira mu bujjo omutaali mbotoka waliwo ekyapa tolujja lwewala bebamunanyiiga ekyokuba ogenda okijjawo waninawo omukazi abaliza ekyokuba ogenda okijjawo bonna omukatonda bwakuyamba nga taata waakyali nga ne maama waakyali sifaayo bwebafaanana baliraba ekintu ekijyamba ewaabwe nga kisusu ekiteeka kitaali kubalirira bwe Cut!
tosobola kundimba nange ndi mulokole wamwe oyagala katonda okusinziira ku kapito katonda bwakuliisa kyemupamula ba buli muntu yenna atambula ne mukama naamwesiba mwenna mumpulirize katonda amukolera ye ekyamagero ekimuwuza eyo yenkola ya katonda naye ekyamagero ekimuwuza kiva mukukkiriza katonda yangambye gendo bagambe bakomerere nange bwete tunuulira obulabe byakuba ebinene tomala na binyumba weetagayo ekigambo kya katonda weetagayo eddoboozi lya katonda teweeraikirira bintu binene byoyagala kukwata tekyokubiri okukwata ku binene sikajyanja ekirala abantu abatasobola kukkiriziganya naawe mwekyo kyokkiriza tobeetaaga alaba waliwo omuntu nga tosobola abantu bonna tebajja kutegeera birooto byo abantu bonna tebajja kutegeera byolaba kati abantu abatalaba byolaba bafeeko abantu abatalaba byolaba bebalabe bonna mpeemu buli mwoyogera nijagenda kikubakulaba petero ngaabaana atambulira ku mazzi talina kweyeebuusaako oyagala kubona sirimu nga weebuuza waliwo obulaazi atasobola kusiirirako enna njagala kusiira ennakwana mani ndi positive naye katonda waffe wamaani wenna amala okuwona ompase oyo n'amala akukebeza ng'oli positive ne bwe bamuwa negative kikuyiwa takuwasa alo kati siiba bisiibo byo mwana lutalo lwo obuli bwamugamba twaligezeeko mukyuma ngaobulakanya nga weetoloola myezi mukaaga wanji wanji buli wamuga njagala kuwasa tugende wa pasita wayogere wa pasita tugende bwotuuke wa pasita pasita kuga nti ye omulenzi mufu gye mubyo mukuleetedde naye omusaayi mufu bulijjo kyembabuuza wakugamba musumusi mugambanga siyinza kusibula bonzi kikubira era tosooka mugamba katusala kati kino kyembagamba kyekyo naliyefunyeeyo ayajjala nati musumba omusaayi gwalongoosa nemugamba nti kakati engoro webayebasi tebagisuusa genda gamba omwami mugende musaayi nenyinakubira akasima halo njagala kula ene bulijjo ntawalale kati njagala tugende musaayi ye yasookayo olwagenda musaayi ne babawazi negative mulaza nakomawo ne sisita genda nayemusuba tukomyewo omusaayi twagumaze omusajja ebigambo byayogera nga tebimugwako balyaki tetulina kyetulya mafuta buli muntu asobola okuganona kuyitibwa kubira abakati Zigira chapati. Amaji, enkumi ebiri otera kwa majambe kana
kusinga nga n'obavu okusinga notuka ekiseera nogali mukama kati ebyokusiba binene netaaga kisaatu nakopanga n'agasiba ani yabaka nti waliwo ekisoboka amagezigo mwami wonti amina kyemukwakola kamabulineki sala katonda akuwa ekisa ekikola enono za katonda ebyamagero byonna birinono nikunaga ebyo byoweza kusumba nze kimu kyange kyekumi sisobola kukibala nekanda kinemye okubala togenda kusoobwa enoneza ekimu ekyekumi kyozagisa ne ibulayimu yakiwa ate weyita muzukulu wa ibulayimu ate oyagala kusukuluma enono tetukisobola naye katonda azitusobozesa mumambeko nti amiina ekisa kya katonda bwe kijja abakyala bazaala yensonga lwaki erizaata babiyita kisa kubanga abakyala abamu abaana babalemera mu mbuto halo abasaba ne bakatalibakaja akowa kati omwana akowa wegalanira mangu kyama mangu ne bakwanga ne bakuteekako kasenge ne bakubaaga bubaazi banyokati abakazi abawaaku tebafuna bazibu ogenda okutumulira kwe babaga omwaku akomere walona bwe nunanze bambaaga bubaazi omugambo wabaki abalala benkananga toti ngaza toti mulirwaka aye nabazaddawo bitoki bibi onange nakasala kumi nababiri mulirwagenda mudwaliro abanene abawaku babakyemoranga yakamaze bulanateekawo obusatu mukazi tonateekawo obusatu Yendo kulonda, Bible egamba, baba yawo
Na yoyo mrezi wangu atika kamera wa azobe kwa wazuo kwa wangu.
Madame in the moment. Not to be done over with style of sciences. Never so far will never today. On so many I want on the hour. She had a bigger now today. Told the wise day. Never by now. Name one who form category when I need to bring us to create a barber room when the Guamba, the Guamba in a Yama Jimmy game with our way. The Guamba, the Musa, which Nakasuka was saying, I'm a Sasuna to die to me. Eight of the Yakas for you as some of the other Nang in Nakora, a retake of a sumba. Njagala Katonda akumpeera ekisa akuwa amaanyi n'amafuta n'amagezi okoleyo ebintu ebikuteeka mu bagagga ogaanye naawe engalo z'ekibaafu Katonda akuwa ekisa okoleyo ebintu ebikwagala mu famiry ewaawe osabeire essaa n'ebisanga gyewaabwe gye byekwese ginyenye olwote ebiruba ebikadde nga biyise olwotengo si ekisota gyewaabwe yonna